Akachiankala nukano kavude kubamu kubagoba bataki sibi waga mantibe kubana naba KCCA. Okugoba ganyaba nabwe mupake nunga baba kuba. Wano ku stage y'Entebbe, abagoba b'emmotoka zino ezimbagamba nti basasula empoza ya KCCA, kyokka bakedde babaganya okola era kwe kwekyangaala. Poliisi eyitiddwa okukakanya embeera era bigenze okugwa nga abamu bakwatiddwa. Wabula bino nga tebinnabaawo ekiro mutumbi, KCCA yagudde chief yifu ku buyumba bw'abasuubuzi ababadde bakolera mu paaka eno ne babumenya awatali kutaliza. Bananyini bino bajjamu emmaali yaabwe, badde baagala n'ogera n'obuyumba bwabwe bwe bakozesa, naye nga tebalina bimenya buyumba ate nga babagamba mugende. Wabula KCCA egamba nti bano baali babalabula dda, era ekiseera bwe kyatuuse tewabadde kulanga kulala. Twabawandiikira guno omwaka oguwedde ne tubawa omwezi nga balina okuvaamu. Ne batuwandiikira nti baali baagalamu katuwagezeemu akaseera akasooka kulemu mpaka Christmas. Ne tukkaanya nti 2nd January babeere nga obuyumba obwo babuvuddemu kubanga tebubadde tebuli mateeka ate n'ekisinga ekirala twali tukkaanyiza nabo. Kyokka era KCCA egamba nti eky'okumenya obuyumba buno tekitegeeza nti bagenda kujjawo paaka wabula bagezaako okulongoosa kifo kino. Dini Lubowa Sava, NTV ku Sawemu.